Ntaani? Amannya bampita Segujja Herbert. Ga stage nkozesa Tikyampamire oba Mendo Museveni. Esebo. Oli muki? Bakuzaalawa? Banzaala Mukono District, ku kyalo bakiyita Kakuukuulu. Esebo. Tubadde tumanyi oli Munyankole. Nedda ssebo, ndi musajja Muganda ddala. Ndi muzzukulu wa Mukalo e Kambugu, neddira Njovu, akabbiro Nvubu. Olina emyaka emeka? Emyaka nina emyaka 37, esebo. Abasinga tukulaba myaka gya muzeeyi 60, 70. Okikola otya? Because ebyo mbizanya buzanyi. Na ndi munnabitone omutendeke, so natendekebwa mu character and characterization, so nsobola okuzanya ekikula ky'omuntu ne bwaba ali mu myaka bwe egisingako ku gye nnina, yesebo. Bw'oba toli mu comedy, biki ebirala by'okola? Bwe mba siri mu comedy, mbeera musomesa. Ndi musomesa wa history. So bwe mba siri mu comedy, mbeera musomesa. Wasoma biki? Nasoma obusomesa e Kyambogo University, nentendekebwa mu kuzanya emizannyo e Makerere University, Department of Performing Arts and Film, oba gye mumanyi nga ku MDD, ku MDD, naye nga nafuna degree mu drama, esebo. Kati obusomesa ne MDD obigatta otya? Leka okusomesa, wakusoma kwokka? Teaching course wagikola yokka? Nasooka 2004 paka nga 23 paka mu etaano nasoma education e Kyambogo University, nemaliriza nentandika okubeera nga nkola. Bwe mu 2008 bwe nafuna ku ssente, neweerera e Makerere University, nemaliriza degree ya drama, kubanga kirooto kyange kyali kya kubeera mu theatre. Nga okusomesa ne drama, kiri ekisinga okufuna ssente? Byonna bifuna ssente, byonna biyingiza ssente, naye era theatre esingako ku kusomesa, naye nga ndi fine with it. Byonna byonna mbyagala. Buzibu ki bw'osanze mu kusomesa n'emirimu gino emirala gy'okola? Oluusi obutafuna budde bumala, naddala mu byokusomesa, olw'ensonga nti ndi omu ku bakomediani abatambulako. Ng'oggyeko okubeera wano, babeera busy nti ng'oggyeko okubeera wano, ntambulako nebweru w'eggwanga, ntambudde mu mawanga. N'olwekyo sometimes weesanga nga olina show e Malawi, eshow yakumala kumpi ennaku 3, ate mu nnaku 3 ng'olina okubeerawo ennyo ennyo. Ojja nnaku nga 2, ogenda okusakananga essomero olimisinze Sunday namba, so ogenda okukakkana nga kyobadde oyagala abaana bafune oluusi oba tokifunye. Naye ekirungi, ndeka maze okutereeza emirimu gyange, olwakiri nteekawo omuntu anyambako oba nenkomawo nengattawo. Bo abaana bano b'osomesa bakimanyi nti oli comedian? E, bakimanyi bulungi. Bakweyisizaako batya? Beeyisa bulungi, kubanga seekweka. Nze ndi genuine, si seekweka, si pretendinga. Bwebanga omanyi nga Tikyambamire, era ne ku ssomero nsigaza talenti yange, lwakuba nti bwe tuba mu kirasi mba musomesa, naye nga seekweka nti aba abaana baleme kuma, kuba bano abaana be baddayo mu holiday ne batulaba ku TV, babifuna bulungi. Nsomeseza okuva omwaka gwa 2005 n'okutuusa kati. Babifuna bulungi nnyo, era abaana bange be bamu ku baana abasinga okuyita. Biyitaayita nti ba celeb baagala nnyo obumaama, ate gwali mu center yaabwe. Ekintu kino okikola otya okwekuuma eri abakyala bano abawala? Ekintu ky'okwekuuma, olina kubafuula mikwano gyo. Sometimes tekirina kuba nti buli omu gw'olibeera naye nga mukyala olina okubeera nga omukwana. Make them your friends. Ate ogenda okulaba mu field yaffe eno eya theatre, abakyala bacontributinga nnyo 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 nnyo, era olaba nti bwe bajja mu shows zaffe, abaami nabo bajja bangi. N'olwekyo abakyala, si nti buli mukyala alina gwolabye olina mukwano. Wano ku ssomero nfollowinga kibayita teachers code of conduct. Omusomesa talina kwagala mwana, tolina kyofiirwa, ate amateeka gajja, kati bakusiba n'okusibira ddala emyaka egiwerera ddala ne 10 n'okusingawo, so okyesonyiwa kikyoba ofiirwa omwana omwana omuzadde gwe yaleeta omuyigirize gwe, ate n'otandika mukwana bukwana, kiba kunze ndaba tekinyuma. Covid akuyisiza atya? Covid tunyigirizaamu nga ba artists, nga artist eyali akola ebivvulu, nyigirizibwamu. Nalina shows nyingi, nalina shows e Zambia, Zimbabwe, Botswana, nalina show e Namibia, nalina okubeera mu America, naye saasu tetwasobola olwa restrictions za Covid. Ezajjawo ne gavumenti zeyateekawo. So COVID tatuyisiza bulungi nga ba artist. Weewaawo ate personally abaddemu emikisa mingi nnyo, kubanga ate nkoleddemu nnyo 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 nga nze tikyampamire, Katonda ngattiddewo. So nyinza okugamba nti COVID nfunyemu emikisa, naye ate nga mu talent wise, okubeera nti omuntu eyali akola ebivvulu sikyabikolawo, kiba kinyizeemu, naye sejjusa ku Katonda byankoledde. Nebeezaawo nga omuntu omulala yenna. Nange mbako ne bizinensi zange ze zindetera ssente. Sente ezimu ziva ku mitimbagano. Ndi ambassador wa companies nyingi. Ozanyanga muzeeyi, ekintu kino okisanzeemu obuzibu ki? Siina kyenkisanzeemu buzibu bwonna bwonna, kuba nsobodde okizanya okumala emyaka 18, kati ngenda mu 19, so siina kizibu kyensanzeemu mu gundi eyo. Wabula nebaza Mukama nti nakati n'okubeera nga nkyasobola okizanya, wewaawo nga waliwo amayengo mangi. Nja kugamba siina buzibu bwonna bwensanze. Zino groups ezebibi eza politics nga ba People Power, NUP n'abalala, tebakusumbuyiza? Ah, tebansumbuye lwa nsonga byenzanya tebinyigiriza mu bantu be bawagira. Byenzanya tebivuma, byenzanya tebiwemula, byenzanya tebivoola. Ebintu byenzanya ebyange si bya bufuzi. Oba olaba nti nno abawagizi bange abamu bali mu NUP, abalala bali mu NRM, abalala bali mu FDC, lwa nsonga nze ndi omu ku bacomedian abatawemula ate abatavuma, abatalina kyekubiira. Kyova olaba neewuunya okubeera nga waliwo bannaffe nga ba Bebe Cool, bakusaasira ba Big Eye, ne babakuba amayinja ku stage nga bagenza okuperforminga, naye nze azanya nga president yennyini, ow'ensonga lwaki bo baperforminga ate nze tebankuba mayinja? Lwansonga nze sizanya comedy wa byabufuzi. Ekitone kyange si kya byabufuzi, yes. Ofunyeemu ki? Nfunyemu ebirungi bingi nnyo. Ekisinga obukulu, nfunye emikwano. Teri kintu mu nsi muno kisinga mu kubeera na mikwano egigasa era egikwongerako. Nfunyemu emikwano mingi nnyo, okuviira ddala ku muwagizi wange nambemu, President Yoweri Kaguta Museveni, eyasanyuka nnyo olwa kyenkola nantwala okutendekebwa mu bintu, okuguka mu bintu bya comedy mu American Comedy Institute mu New York, America. Ekyo kyekimu ku bintu byenenyumirizaamu nti nkifunyemu nnyo mu comedy. Nali sirootangako na nti oba nditambulako n'amawanga, naye through what I do nsobodde okutambula ensi zonna zempulira nti nzitambudde, nenjiwulira nga ntambudde. Nfunyemu nga bwegambye, ntambudde amawanga. Mukama nsobozesezza okumpisa mu kitone kyange nentambula ne meeting abantu ab'enjawulo. Nfunyemu ensimbi, nfunyemu obugagga obw'ensibo. Nze muzeeyi okuva bwe yantwala okusoma, nkibala ngaeyantemera, kubanga teri muntu asinga kutemera nga akusinga okuteekamu ssente okufuna amagezi. Amagezi bwe bugagga obusinga ku nsi kuno. Gwogwawa? Okugwawa? Mu political parties. Nze ndi non partisan, siina sigwa mu byabufuzi. Nze ngwa wengwa wonna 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 ngwawo. Ndi wa NRM, ndi wa NUP, ndi wa FDC, ndi wa UPC, ndi wa JEEMA, ndi wa DP. Omuntu gwe nalonda, nalonda omu ku ba candidates, yes, abaali ku lukalala olwo ku ballot paper. Nze bonna natiikinga butiikinzi. Nokatta. Bonna natiikinga kuba bonna mbaagala. Buli bonna Katumba, bonna nze natiikinga butiikinzi, kubanga bonna bonna buli aba yeesowoddeyo. Kakati sijja kugamba nti nno ku myaka gye mbadde mu comedy, kubanga ngenda myaka nga 20, sijja kugamba nti nno waliwo comedian ali ku kigendererwa ekyo, kikubanga kyemmanyi okola comedy si competition. Eno si competition. Ekitone Katonda kituweera ku bwereere, so teri avaayo n'agamba nti nno kati nze nzize kumenyawo. Era buli bwe wabaayo comedian nga ye azze kumenyawo, nti nze nzize kumenyawo ono, oyo tali mu comedy, yajja musuubuzi wa nsimbi. So comedy si competition, nti nno si mpaka nti ono azze kumenyawo, wabula buli omu Katonda kyamugattiddewo. Era nga siina gwe ndaba nti akompitinga. Era bwe baba nga waliyo akompitinga nti yazze kumenyawo balala, oyo tali mu comedy, malya ga nsimbi. Ani gwolaba nga Uganda's number one comedian? Uganda's number one comedian, number one comedian, sisobola kugamba nti buli waliwo ono ye number one comedian. Omanyi lwaki? Comedy wa bika byanjawulo. Comedy tetukola comedy kika kyekimu. Buli omu waali number one mu kintu kyakola. Nze nange ndi number one mu kintu kyenkola. As long as okola comedy nga tafaanagana na wa mulala, obeera number one. Buli akola comedy nga bamufaananyiriza naga nti no gundi azannyamu nga bw'ati, ng'omanya oli gw'azannya yaba akola ki, yaba number one. Naye mu comedy, mu Ugandan, mu comedy industry yaffe eno temulimu number one nti ono yasinga, kubanga bw'ono ŋŋamba nti nno ono ayogera Olutooro ye number one, ate wali abatategeera Lutooro. Bw'ona ogamba nti nze nzanya comedy wa Luzungu, naye ate wali abatategeera Luzungu, bo tebajja kuŋŋa nti ndi number one, ate Abaluzungu basobola okuŋŋamba nti number one. Waliwo abakola comedy alimu okuwemulawemula, ate nga Bannayuganda waliwo abamu aba section ebyagala ebyokuwemula, abo bajja kugamba ffe oyo ayogera ebyo yasinga, ye number one waffe. Naye ate abatagala kuwemula tebajja muyita number one, nti buli omu number one mu section mwali. Era kyovula nze nvumira nnyo bino zino award ezijja ne bateekako award, ne bateekako nti oba Madrat and Chiko, Mariachi, Tichampamire, Ani Kansime, Salvador, Daniel Omara, nti comedian of the year oba best comedian or funniest comedian. Ogenda okulaba balonzeeko, naye nze kye nandibadde ndaba nti osinziira ku kyokutegeera nti gundi oba ono abadde yasinze okusinga ku mulala, ojja kwesanga nti nno audience ya Mariachi yanjawulo ku ya Omara, okitegeera? N'olwekyo okugatta n'ogatta n'ogaa nti ono yasinze ku ono, oba osinziira ku mutendera ki? Kubanga ffenna tulina comedy wanjawulo. Osubira entalo mu comedy zivaawa mu ba comedians? Entalo mu comedy ziva mu kwekoppa, abeekoppa, abantu abatali original, abatali genuine. Bwe abantu abatali genuine mu comedy be bavaako entalo, lwansonga ekintu si kyabwe, baba bakijja ku balala. Kati mu kukijja ku balala ne baagala basiikuule entalo, basigale ku mulembe. Naye abantu abali genuine mu comedy, ng'ekintu kyabwe kiri authentic, tebalina ntalo. So entalo ziva kubeera nti beekoppa, gundi ya gundi yansingako, okwegerageranya n'omuntu nti gundi agira, lwansonga muba mukola ebintu ebifaanagana. Kyova olaba kwe kuvaako entalo. Ogenda owulira gundi ate agira bwati, ng'ola onabba jokes z'ono, onabba jokes z'ono. Mariachi ne Kapale bakyalibo? Bonna bakyali bange. Osubira entalo zaabwe ziva kuki? Entalo nze okusinza bwe mpulira, mpulira bagamba, mpulira simanyi Kapale agamba nti nno ye yakola ki, nti yayigiriza Mariachi comedy. Kati ate Mariachi n'atuuka oba bwe bamuyigiriza comedy n'ayitawo mangu. Kati ate mu kuyitawo ndowooza Kapale n'afuna ensaalwa, okitegeera? Okitegeera, nze okusinzira byempulira si byange, wabula mbiwulira. Kati ono Mariachi bwe yamuyitako, ate oli n'azimba akatima n'agamba nti oyo nze namuyigiriza comedy. Ndowooza bwe yalaba nga abantu bamwagadde nnyo, naye ng'ekyo tulabye bangi nnyo, bangi nnyo nnyo nnyo, nti ne bw'oba nga oli wamuyigiriza, bw'aba akuyiseeko akuyiteko, it's okay. Naye kiva kyova olaba nti bw'oba toli genuine mu bintu by'okola, okakana oli mu ntalo ng'ezo. Obawa amagezi ki ababiri abo? Kwesonyiwagana. Ensi tugiryako makoola. Bino byonna byonna bwe tubikola, tubikola kuva tubikola ku nsi, tuli bagenyi. Ne bw'onoofa tebaga kuziika na jokes zo, baga kuziika mu mbugo, bakuyiweko ettaka n'enkokoto n'obutimba n'omusenyu n'obumuli obutonotono. N'olwekyo nze ekintu kimu kye nayiga mu nsi kiri nti byonna byonna ebintu bye tukola tubikolera bwereere. Waliwo omuzungu yagamba, In a world where there is death, there is no need to hate," nti mu nsi erimu etambulira erimu okufa, tewali nsonga lwaki tulina obukyayi, okukyawagana, lwansonga byonna byonna bye tukola essaawa zino ojja kubeera wano owulire nti Tikyambamire yagenze, oba briefcase zange, oba busuuti bwange, oba biki byonna byonna, tebaga kukwata babiteeke mu ntaana. N'olwekyo bino ebintu by'okulwanagana, entalo mu comedy, mu music, bya bwereere. Bacomedian bangi bagenze, bapade bitama baaliwo, mugenzi Jime, bonna Mukama abawumuza emirembe. Naye comedy bonna bamuleka ku nsi, ate nga baali b'amaanyi, ng'omusajja Amooti nti yeya Mpade Bitama kwe nayigira n'okuzanya president, naye teyandinaako mutima mubi. N'olwekyo tubeere nga twagalane, kusanyusa busanyusa bantu. Comedy wa Mariachi ono abantu bamukubamu ebituli, bagamba nti y'omu afaanagana, copy and paste. Kituufu? Omulaba otya? Nze comedy we bambi annyumira. Mariachi y'omu ku ba comedian bensinga okwagala. Nti yakwata section ya audience ye. Mariachi ategeera audience ye. Ekisinga obukulu mu comedy okumanya bantu bo, bantu ki boweerezaamu. Era bwebanga abantu boweerezaamu obategedde, bwe baba bo bali comfortable. Kati abantu abatamanyi we bagwa be bayinza okugamba nti namuddamu amukola ki, naye ate bwe baba abawagizi ba Mariachi bo bagamba nti it's okay, it's okay. So nzikiriziganya ne Mariachi bw'abanga addamu jokes ze ku bantu be abamutegeera, era nga buli bwe ye bwe baligira abantu basanyuka, kibeera okay. Olaba abasajja tubabayita wali eri, Alex Mangi ayise Maddox emirundi egiwerera ddala nga 20, naye Maddox akuba ennyimba zezimu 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 zezimu. Mulakyo nkivumirira, si kintu kirungi. Okwemula si kirungi. Comedy awemula si mulungi, tanyuma. Comedy awemula oyo akulimitinga, tolwawo nnyo ovaako ku scene. Naye munnange, nga bwe bagamba nti ow'ennyimba mbi ayimbira mu babe, osanga ababe bamunyumizaamu, babawemudde, babaagala kubanga eggwanga lyaffe nalyo lyataataaganyizibwamu nti abantu oluusi ogenda n'olaba nga baagala nnyo ebintu ebyobuseegu, n'ogamba kakati ekintu ekyo ekirowulira ddala nti kyabuwemu, omuntu asekera ki? Naye ng'ate owulira abantu kye baagala. Kyova olaba nti bwe tubeera ne shows ne bagamba nti no Mariachi yasooseewo, gwe noddako nga gwe okola birala, si style ye, osanga obuzibu bw'amaanyi, kuba abantu baba bayingiddemu kiri ekintu nti ffe oli yatuyingizaamu dda kye twagala. Kati gwe ogenda okukomawo ojja ne material wo omupya ataliimu byakuwemulawemula ebyo, nga gwe abantu bagaa twagala oli. Si kirungi, si kyakwenyumirizaamu nti nze kabaka w'okuwemula. Girlfriend lies.